Dr. Kiza Besigye nga lero di meya salongeri ya siru kwa guna waka wa simbu dokuwa makagi kasangati. Kusawa mnano kole kile bali kayunga jewadi wagena mkungane zo kumainsa bantu kububi kwitaka. Atambo devulo nchokotu seku mogase zibwa polise wa dedo miralami kachigozi. Neara pisi wabuhide wasuri demisamvu nga wategeza ntu waete waina kweyongela yo. Okusukao ugweta kumikolo jonejiri ya kayunga. Chino chijiro di meya na wabaka wala mumbela. Ni mafulume motoka zaabwe nga waga la chigozi ya banyonyole. Echibate semi sanfu mkubo nga waga enda kubiabwe. We are worried. What are they? Just want to see your opinion. No. What are these boda? Ngo kuwansikanya visongo kugenda maso Besigye atalabiddwa ko waise. Ye muludde mpola nadda motoka eza bulijjo naita ku road block baddeteredwawo. Chokol vinyula polisi okufuna maulire nti Besigye batoloseeko. Polisi yongeddewo abakuumi wadde nga Besigye abadde yagenze dda. Kikoza tekeye zange wabadi watajia kuhiza Dr. Besigye okubako jalaga kubanga tebamu kiliza genda kayunga. Chitweta iso kweo ngelayo. Tubachiteke denti Besigye motoka italimu bazi zabuli motoka ebadde ingila kayunga wabula nga ya waise koda. Emmotoka za Besigye ziragiddwa okukyusa zidde e Kampala. Ekintu kye basoose okugaana ekiwaliriza Ingrid tulinawe okujja awabadde abasirikale najjayo emisanvu mu kkubo. Wakati mu kwezooba abapoliisi balese Ingrid wabula nga bamuziyizizza okuyitawo. I'm going my way. Why are you blocking me? That one is blocking me. What have I done? What have I done that you have to block me? Clearance for what? Bwa wakizi wa Besigye olutegedde nti omuntu waabwe bamusaliddeko kusezibwa ne bakungaanira mu kifo poliisi we basulidde misanvu era nga badde okwenyola nga poliisi balagira okuddayo e Kayunga era nga kituta akabanga ekisanyalaza n'entambula y'ebidduka. Etteeka eriruŋŋamya enkiiko nga zino liwa IGP obuyinza okubanga enkiiko zino akola ki azikiliyalinga oba azikiriza mu bitundu ebitali bimu eby'eggwanga gye ziba zigenda okubibwa. Ekintu ekyo tukivumirira kubanga abantu bano be bakuba tiyagasi abatalina musango abatalina nsonga bakikola mu bumenyi bw'amateeka balumya abantu boonoona ebintu byabwe be bandibadde bakumbawo obukuumi. Anis Chaze yakusakidde eggulu eno ku Bukedde TV.